Jack Kwanda Rose Media Vision kwanza unakabaze n'umujana jate sakengala mukana subscribe inze teyanzanye atenda bana subscribe on teleko notification aberengo funa video mu bodde banange Ensonga za Honorable Mpuga zitabude bana Uganda kakati nonga naba MPs benyini ba member ba parliament nabo batabuse buli omwa yogera bibye abamu bagamba sente yali mutufu zifuna abala bagamba kikafuwe tebakkiriza buno bubbi wenyini nguzi yenyini kakati nno ye Medad Segona naye avuddeyo n'abako kyayogera ku nsonga zino nagamba kimuluma nnyo okuliranga mukwano gwe bamuteekako ekyobubbi ate nga sente ze yatutesize zisibye Uganda mu mbeera embi kubanga mbu ekirese Uganda okubeera nga teri mu mbeera nnungi nkozesa mbi eya sente so sinti bw'owoono miliyoni oba obukadde 10 oba omazeewo eziyamba Uganda okulakulana kakati nno bino bwe bigudde mu matu ga Lumbuye amugambye nti akole kimu kyakusirika wabula ajja musabula ajjeyo n'ebyama byonna agambye nti bano be bamu ku basibye Uganda mu mbeera embi nga balaga nti obubbi si kibi era nga balemesa oyo yenna abeera alowooza okukola obulungi amugambye nti y'omu ku bayagala okuleeta muhozi project mu Buganda era n'agamba nti bano bavuddeyo ebbanga lyonna nga balaga nti okutwala sente nyingi zibadde nga batwala kiraga tekirina buzibu obubbi si kikyamu wabula kakati ye maama Nambooze yavuddeyo n'ayogera ku nsonga zonna n'agamba nti ekisinza omulumanga omugenzi omu bwe yagamba nti Museveni kwe kuddira abaana Baganda abalina amagezi nga bola bano balawyers abategeera ne babafuula abasiru oluvannyuma lw'okulira Medad byayogedde n'Empuga byakoze n'agamba nti ekisinza okumuluma naye Museveni kwe kuddira abantu nga bano abaali abafuzi abalungi okubafuula abasiru oba okukola ebintu ebitagasa ate nga Obuganda bugenda kusigala nga tebulina bukulembeze wabula bano bonna Omaluseka abasekere n'abaga nti bye babadde bakola nga beeyita abakabi mu palamenti era nga balemesa abo bangi ababadde bakola nga obulungi bwe bajja nga tebali ku kakundi kaabwe nga babalemesa nga bateekako ebintu nti ebisobola okubajja mukola n'emirembe oba n'okukola obulungi agambye nti bano tebagenda kudda abasekere n'agamba nti bagenda basabula paka kulemererwa kudda mu kalulu kanaddako kubanga bayitiriza okubeera nga bakola emize gyabwe egy'omu nkukutu nga bayisaawo ebintu ebitali birungi eri bannayuganda kakati n'ensonga zino nga bwe zigenze mu maaso ngenda kubanga nzikuterayo mukwano naawe obeere ng'olabako mukama omulungi I hate hearing the word attached to my brother corrupt theft. One thing I want to see is to say I would very much be willing to listen to somebody who says the country is in a financial crisis. But let me tell you, it is not this 500 million or the 400 million for the commissioners, the backbench commissioners, that is going to save this country. What is going to save this country is how we manage our resources. Even if you gave Mpuga $1 billion shillings, the commissioners $1 billion shillings, but the rest of the money is we manage it well, this country would make strides. Ndowooza kitwetaagisa okutuula ne twebuulirira ku nsako ki gye tulina okukkiriza nga tuli mu palamenti ekibiina kitubwabule ku biki bye tusobola okukola oba okukkiriza nga tuli mu palamenti. Abamu tuli ku rekodi ezaayo sente ze tulowooza nti zaabanga evil n'okugaana ensimbi endala ze tulowooza nti tetusaanidde kuzifuna. Kati njagala okumanya tukomewa nfuna omusaala gwange gwa $5,700,000 tugukkirize oba tuguzire. Nfuna allowance ey'okutuula mu meeting oza ya $6,000 ngaffe ba chairpersons ba committees nzikkirize oba nzigaane bwe ntambula mu ggwanga munda bansasulayo obusente obw'okusula mu woteeri gye tuba tulaze okukola emirimu gya gavumenti bwe ndifuluma ku mirimu gya palamenti era bampa ez'okumbeezaawo gye ndaze pa diem tuzikkirize oba tuzigaane. Nfuna allowance y'okutuula nga ssentebe w'akakiiko nzikwate oba nzizire. Nfuna gratuity buli mwaka ate aluddewo namusangawo mugaane oba muzire. Tufuna ssente ez'okugula emmotoka buli lwe tuba tuyingidde palamenti bannakibiina bazigaane oba bazizzeeyo. Don't mess with Ugandans, Sirika.
wonna wolekano bajja kusaliramu Lubega Segona the so-called lawyer sirika toddamu kwogera kigambo kyonna kubanga nja kwayo esingawo n'ebijja okunyiza otuke n'okunywa obutwa toddamu bw'obanga oli professional one mweno saga ya corruption egenda kuleetera okufiirwa professional yo how ogenda kuluzinga ba customers bagenda batabachako trustinga mu mpoza y'amateeka njala soka kubuza ekibuzo kimu abantu abasinga obungi temwamanya lwaki president yajjayo omusango mu high court gwe yawaabira mu by'okulonda he knew all along president abadde amayi but he was keeping quiet Segona Robert Kyagulanyi Ssentamu yakubulira lwaki yajjayo omusango ne yamanya baali baali nabo yensonga lwaki ya withdrawing omusango tewamanya essaawa zino okimanyi nti parliament yeteeka amateeka naye parliament banga yeteeka amateeka nga mubakolera buvuyo naye mwotuula novaayo ensi neekugamba nti omusajja wo mukama wo kiyakoze kikyamu and you come out and defend Mathias Mpuga Nsamba ensimbi Mathias Mpuga Nsamba ze yafuna zimenya amateeka tewali kawairo mbazifunira as simple as that just Uganda Law Society esobola okujjako ne recordinga license yo practicing amateeka kubanga ye designinga yesomesa amateeka kati gwe omuyizi w'amateeka eraga nti oli lawyer bwe weegatta mu kuwagira abamenyi b'amateeka kitegeeza nawe oli mumenyi w'amateeka ate ng'oli kino ekyo kigenda okugula kigenda kuwabya buli muntu yenna abadde beeta professional lawyers bagenda kubaabya with immediate effect kuno okulabula muvuze society mu bintu by'ekiyaaye nga mwagala giraga nti obubbi n'obukenuzi mu Uganda kikkirizibwa era si buzibu kubanga bwe mumanyi nti buli muntu yenna bwabba alina kubeera mu NRM Kyagulanyi kyatayagala kati mmwe kyova nti mwazze ku TV muwolereza mmwe basajja ba DP block n'abantu musirikeeko Mike Mabike sirika Lubeka Mukaako sirika kuba bimwogera tembiina ko obuvunaanyizibwa musirike siji bagenda mu mpola si bagenda mu nnyone njala baga musirike muleke kutwala ggwanga mu ntata mwagala kufuula nti obubbi mu Uganda kiryoko omuntu okubba era kigenda kubeera okay which is not okay awo tetugenda kulwawo Museni Janjo yagamba nti Museveni ngenda kumusonyiwa ebintu byonna byatukoze ebirala byonna ngenda bimusonyiwa naye ekintu kye sigenda musonyiwa kwe kukwata abaana ba Buganda abagezi n'abafuula ababuyabuya asobola obbakozesa Museni Janjo yagamba ebirala byonna President Museveni byakoze agenda bimusonyiwa naye ekyo ekyokukwata abasajja n'abakazi mu Buganda wano ab'ensonga n'agenda ng'abakwenunula mpola n'abaserebya n'abatuusa kussa abantu we babatunulako ne baseka ogwo musango Mwami Museveni Janjo yagamba obutagumusonyiwa nange akawungezi ka leero neegasse ku kyanjo nange siri musonyiwa bagamba ekyo kyekinnuma nti abasajja nga baana abagezi Museveni amanyi nti abantu newe muba bangi batya teriyo kye bayita leaderless revolution okubeerawo ddala eteekwa okubaako ba leaders ne banona bano omukuomu batwala ffe omukuomu abantu bonna Uganda bangi abatamiddwa obukulembeze buno basigalawo buli nnaku nga bayagga tebalina bakulembeze kati kambabulireko mmwe bannayuganda newe musalawo mulonde ba member of parliament ne mutwalayo ali serious nga byaddala agenze kulwanyisa Museveni abo abasajja bwasanga yaabo nga ba Mathias Mpuga batandika omuteekako omumwa batandika omusojja n'atuuka akaseera naggwamu amaanyi nze mbiraba wano ku media waliwo obeera serious ng'ebyaddala muli serious mugoba Museveni ogirolaba banno be bakukyosojja abeeyita abalwanyisa Museveni ng'ate nabo be bakusojja abeeyita bakomuledi ogenda olaba batandika okulaga nti ekikulu naawe weefulanye siyasi ekikulu naawe weeyogeza nnyo ekikulu naawe olumbalumba buli omu ekikulu naawe biki owunziko nafuye
oba wajja mu bintu bino nga tomanyi. Kati waliwo bamemba bu parliament bangi abagenze mu parliament ng'ekituufu kya kugoba mu 7 abasajja abo ne basangayo ba Mathias Mpuga, simanyi ba Segona, simanyi baani bamuwanga Kivumbi, simanyi baani. Buli wobeera serious nga bagamba onali serious ku biki, otandika okuba nga aswala tofiitinga mu society, toba fiitinga bakuboola, bakusojja, bakuteekako olukongolo owunzika naawe otandise okukola bye bakola. Ekyo nkikubuulira. Era akabinja konna tulina okukassa ebbali. Ekyo nkibabuulira konna, naye mbabuulira mwenna tekuli ayinza kukomawo mpozi nga siriiwo. Tujja kubasabula n'embwa yeesigama ennyama. Tewaliiwo ayinza kudda akabinja kammwe konna okujjako omuntu gwe nnyinza okugamba nti wayi yo kammulekemuuko kuba muyigiddeko bingi nnyo ye Honorable Namboze. Senga Honorable Namboze yabadde ku gurupu yammwe temwalikoze bya kisiru bifaanaganako bityo. Senga Honorable Namboze yabaddeko ku gurupu yammwe bye mu planning era bye mubala, wallahi oli omukazi mugezi temwalikoze bino bya kisiru. Bakubuuza sente wazibba nti ate bavuma kabaka ebyo bya kidongodongo. Senga Honorable Namboze wali senga muyina emizannyo gye muzanyazannyamuuko egyali tukaluubirizaamuuko kubanga kali akakyala kagezi kalina reasoning kagezi muuko kamanyi we bazanyazanya emizannyo. Ekyo nkikubuulira. Naye bino biriwo zino mpuuta mwe muli biwuuta nkubuulira temuyina bye mubala. Okkiriza otya kali ka bedi bwanika era nalabako Honorable Namboze oyo ng'alwanaganako n'akakeeyita akagalatiya ka bedi bwanika nga keesibye ku Kyagulanyi mubagende bateese ne mu 7. Abantu abo basojja buli wobeerayo ng'oli serious kati batadde olukongolo ku lutamaguzi. Bamutaddeko olukongolo bayiye engeri gye bamukubamu, naye abo temubasobola. Abo temubasobola. Mpozi nga tetubali mabega, mpozi nga ffe bannayuganda ffe abo be bakulembeze baffe essaawa zino be tulinamu essuubi. Ekyo ky'oba otegeera abakyalinamuuko ku nsa nga mwalwanyisa zaake, nga mwakuba zaake. Musajja wattu yagenda mu parliament ng'ali serious, n'obwa serious ne mwagala mujjeko, n'atuuka ekiseera n'agamba oba mbikola bubi oba ndi musiru, nga mumusojjasojja bisajja mmwe tugenda kumekinga sure nti mmwe kagurupu kammwe konna ku ttaka konna tetulina gwe tugenda ttaliza. Ekyo nkikubuulira. Kagurupu kammwe konna tugenda kukateeka ku